olwaleero ku ssaawa ez'okumakya ssaawa nga bbiri mu katundu akayitibwa Nyolo, kwaba bamanyi kuba erigenda Juba, nga ekyalo kyenyini bakiyita Obama, nga kiri miles kilometers 9 okuva ennimule okugenda saidi ze Juba. Era nga ekivuddeko akabenje kano kitegerekeseeko nti emmotoka yabisa omupiira ku saidi y'omugoba waayo, naye olw'okuba nti ebadduka emisinde mingi n'eyabika omupiira esobodde okuva ku luguudo era n'eroringa emirundi egiwe n'eyefuula emirundi egiwezeeko. Era nga mu kabenje kano kafiiriddemu abantu ala ddala abantu 8, abakyala 4 n'abaami 4, nga bonnabonna bano bannayuganda. Era nga n'abantu abawerera ddala 22 bagendedde ku bisago eby'enjawulo ne baddusibwa mu ddwaliro erya Malacha Hospital eriri S.Sudan. Era nga bo ennyonyi esobodde ogendayo n'ebakimayo okuva e Malacha okubaleeta okufuna obujjanjabi obuwerako mu eggulu. Era nga n'emirambo egy'abano 8 gyo gikyaliyo mu ddwaliro e Malacha mu mochare, naye nga tukola ekisoboka okulaba nti ennyonyi naawe maze okutuusa bano abalamu egenda kuddayo ekimene emirambo tusobole okubanga tubakwataganya n'enganda zaabwe, naye nga tukoze ekisoboka okulaba ng'emirambo givaayo gijje Uganda, abafunye ebisago bavaayo bajje Uganda okusobola okufuna obujjanjabi, then emirambo nayo gimale gigibweyo bakwataganye n'ab'enganda zaabwe.